Kenneth Paul Kakande ategeezezza nti babadde basimbyewo omukyala Pamela Grace Lanyero era nga muyivu bulungi alumirwa n'ekitundu kye, naye abantu ba Omoro District ne bataweza buwagizi gy'ali nga kati tebalina kwemulugunya na kuwakanya byavudde mu kulonda kuno. Tukkiriziganya n'ebyavudde mu kulonda okwa memba wa Parliament aba Omoro District, kubanga democracy bw'atyo bw'agamba, bwe bakuwangula kkiriza nti bakuwangudde. Yadde nga mwabaddemu obubbi bungi, amagye agayise gabadde mayitirivu, mwabaddemu okugaba enguzi kuyitirivu, naye era tulowooza yadde ebintu ebyo tebyalibaddemu oba oli awo NRM yalisegidde ewangula. Omanyi NRM teyeesiga bantu, ne we yaliwangudde eteekamu okubba kungi, osanga yaliwangudde n'obululu 800, naye kati osanga bayongeddemu ng'enkumi ttaano. Ono era alaze okusoomooza okwolekedde ebibiina ebiri ku luuyi oluvuganya gavumenti, agamba nti okwerumaaluma wamu n'okulemwa okukkaanya bisusse era ng'emirundi mingi kino kigenda kubafiiriza n'ebifo ebiteekwa okuba ebyabwe. N'olwekyo ndowooza okulonda kw'Omoro ffe ng'ab'ebibiina kulina essomo lye kutuwa nti tulina okukolera wamu ng'ebibiina. Abantu tebakyatutunulira ng'ebibiina by'obufuzi, abantu batutunulira ng'abantu abaagala okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga. N'olwekyo buli lwe tuba nga tetukoledde wamu ng'ebibiina, oba oliawo abantu batuddukako. Ndowooza lino ssomo eri abakulembeze b'ebibiina byonna nti nno olutalo olw'okununula eggwanga lunene okusinga entalo ezaffe ez'ebibiina. Twegatte, tulwanire wamu, tusobole okununula eggwanga. Kakande era akangudde ku ddoboozi ku kikolwa kya Minisita Kibuule eky'okukuba omukuumi eyali ku mulimu gwe ku Stanbic Bank mu ttabi erimu emikono, n'asaba nti omukulembeze w'eggwanga asaana amuyimirize embagirawo. Ono era anenyezza nnyo ettabi lino erya Stanbic Bank Mukono olw'okusalawo okwetondera Kibuule nga ye omukuumi tafiiriddwako. Tusaba Oweekitiibwa Pulezidenti w'eggwanga Generaali Yoweri Kaguta Museveni awummuze Mr Kibuule, kubanga Honorable Ronald Kibuule takyasaanidde kukola nga minisita wa gavumenti yaffe eno eri mu bukulembeze, olw'ensonga minisita tasobola kugenda ng'akuba abantu ng'ate akuba n'abakyala. Bw'ati asabye pulezidenti w'eggwanga nti yeekenneenye nga bulijjo abantu bawa obukulu, kubanga bangi ku bano balemwa okukuuma ekitiibwa kyabwe. Nakyambadde Maria, WBS, Amasunsule.